waliwowr gwe baasibye bamuyita nicolas opio nicolas opio oyo abadde alinekibiina bakiyita ngbaita capte uganda gyakulira naye nalinna basomesa nebagamba uganda yensi omuntu gyogagga wala nga totegedde nga tewali naakubuuziza oba oyagala kikakasa gwekwata omutwalo gwa ddoola oguweereza omwanawo mu europe nga takoledde myaka k ngaabadde aliwaka omutal uh, gugekwakauntyola bank okka banka kali esibirawo ank kalgenda bank because in season nazi declaring zidikiraalinesente zifuna kati mukuru ni chapter uganda bolabe ngeje gyebakuttemu nicola opio mubutufu yesitaz w kambala buluni kalabika bulungi kali articulate wekajja ku tv Opio is always on point ekyo siki ekyakusibiza nikolas opio siki ekyo nikolas opio sik e ekyakusibiza kyl nikolas opio mugezi yategedde banaye gavument givaeko letmi give you an example ondabanza eisimawano birina byona byetukola ku vidios gavumenti byonna ebirina nateninako buzibu kakati senginzanga ensangamu obuzibu ekwatabukwasi kavidio oavidio wayogera nokinanoletera bantu tma tkwaalaoansan kati wano mu uganda gavumenti ziba zimanyi nti ngyo keyalingaatiuganda kakababi njakubulira abakafandi nga waliwo ensi wano ku eigbo county kyeyakola yakwata sente puresident wayo nagulawo obuntu ebweru ngaakozesa loyo omu kakati oyo loya bwe yaggulawo obungy obwo bana bana uganda nebutandika obubafandinga ngaabafunye eerepo mu bazungu naye nga ate esente za kantryemuano mu afirika ekole rya destabilization ya uganda kati oba nicolas opio baze bafune sente munwcapt uganda bafunaona bagodibatmusabe simanyihi temegeramnktekahia aobanicolas opio bagezi tebaina bategera nti banauganda tebalina sente zamakoti bwokole koti ngzabalukag olawo ekangtobebneno kati bwebakola batya banicolas opi bategera nti muafrica olwokuba nga emize mingi nyo tegiri mu kalikya yaffe okugeza ogwebisyaga ti bakitegerawo nti omuze bwogugaana ti guba mungi nnyo mweyinsi kati uganda erina bagge epipo bangi simply becaus kalika tebakkiriza kubawo kati mwebali mundoomo bangi now olwokuba abazungu bawagira ebisiyaga tie bano ba nicolas opio bavaayo nga baloyababa transgender kati ssente eziva mu bantu abo teyeetaaga ga omuwe ssente this is why abantu bonna abawolereza opiyo bakugamba awolereza bwerere nedda tawolereza bwerere ye wamalowoza ngaomusango gubadde gwa transgender homoseiso bano basitera nyanzi abo bonna obalaba abantu abawagira transgender bawolerezabokopio olumala ng'akola assessimenti ngaabali bamusasula tdasiwayo opio takolera sente naye ngaayinaki sente uman rights lwyer uman rights mu bazungu si mu lopio sinti poliisi ekukubya ekibooko nedda sinti omuntu aze n'akuvuma no human rights waabwe gyegino abalenzi abakkirizibw okwebaka na omulenzi munne omukazi akirizibwa okukozesa ebitundu bye byonnoba omusajja betuyita ba transgender transsectos abo bebawolereza balina obakiikira era akalulwakagenda okuddako kajja leeta nnaimiyawo nga waabo ngaayagala kifo mu palament am tellingou nga wenababulyaku corona now oyo loya babadde bafuna esente nga institutioni za uganda zeimploving ampola kakatiwaliwo institution gye basa mu uganda ibagiyita financial monetoring authority ekuli bwomwami bamuyita erinyaliryawo nga asawo kati financial monetoring authority mu uganda ktoteka milioni abiri ku account aga nga tobadde tokola olina odikire eyalingirawo eweoyo mwamy asawo sente ezo oba bank senga yisina emit a3a aga dola gemanja musen bakeera ne bagateka mu standard chaterd bank nti bagampadde the bank must eport to the financial monitoring authority ne bamanya kubanga by the time wofuna emit 3a agadola financial monitoring authority yeba ba yatege deda is a setting is kutte it is upon the bank to declare and ya oya amazo to satisfying a quantifying ezo sente za kizize ziti agenda zikoze sachi aone bazikuliri zingira whether you are me whether you are who kakato mukuru nicolas opio nga agenda aleeta emitl 3en egyadola ku akawunti ye ya capita uganda gyali ceo teyakomaawo nicolas opio ngaeze sente zibula ku akawunti de semude njagala police nga nicolas opio temunamuwa anticorruption unity ne banka etubulire how did the bank transfer emitwal 34 gyad u accunt n the sm day ebyo byembeeramu bagamba nti uganda eyina power banking system ate nga abagikolamu bakozesa loophols ne bagikozesa advantage oyo banking office eyakolaku olwo lunaku nicolaslo yafuna emt3n gy yagijjakat nannd kati avantu kuba bambi tevamanyi bya finani bal ta bogas netwagala tutegeere dprt madamu nakalema oyo pio mumuteke ekitalya kuba abazungu kati batadeope mut ihtetulina mukwatira bya human right tumukwatidde corruption aironga asi

era nyo nebob amstrd amukwali kubagulao bganization oyo bowan yefala tambula btambzb mtekabtsmaina knlli ku tvbamukwata spoton nti emyaka mkaga wayimba battebag gambaazamauuwga kkati awonakirza nabagamba nti tuli muka 22 bintu byabasiyazi bamaanyi nnyo mu ssente athority ne mwobulaaya mu bintu ebitudominetingaawo bonna bu senteti bwemulaba butuwandiikira bwonna basiyazi abo kati bajja ku pendinga omuntu yenna ali lwedde ofuuka omusiyazi n'okuwagira ebyabasiyazi disis y beetaaga papeti kakati nikolas opiera wo ba omugenderedde asinga kuwolereza bintu bivudde mu nuupu omulooyi ow' ali satisfid nti alyakamwoka kumba awo onna akukuta nessente azitwala bateeke mu subversive activities subvesive activities kitegeeza okubeera ngaoyiiyayiiya okugyako gavumenti mu bukodyo nabagamba omuntu azanyira ku soverente ya uganda omuntu azanyira ku piaci ya kontry oyo nicolas opio mu mukubo kibooko addenga nobwa yatabutegeera ys benwanuyaliatumanyira ipoti yeeriwa ukan kudira bazunu kukutakukutanasente mbunalyamestarant ekamoka olowozag gonnaamagezi mentm gavumenti eyo byona ebimaya ebakulese bulesi bamanyidimba waddeexampe ntinesmatda ebbabanetagainelgen baniawo bba balina obutambi engeri yobusengekaent

mntain atority bweofuna esente z ina obadikira eyalingira ate nicolas opio sinnakumala nicolas opio olilaoyo eyefuula owakabi naye ngaebizibu byombi mani abantu babimbulidde walo n'omukazi ali e nairobi akulogja wamukola olubuto notalabiriramn nicola opis ybeginnin going down kati ako kacapta uganda njagala bakagaleka ngu bfas mukagalirewo nobwo bonna bukeyalinga at uganda nze manyikntry bfninamanyntry enn ananant an bng contry yefndinga obobona bkealn uganda sabvsve actvity mbubefulambimanyi tuzimba toi kumba webatuuka eyo nga batekawo sts endala